Ate ye minister otafire alemedeko Bobi Wine akwatibwe kwebyo ebigambibwa okuba nti ebifaananyi bye ba assemblinga wali mu ggwanga erya Kenya okulaga ensi yonna nti bazze babatulugunya bifaananyi byali bya accident. Ku PROJOURN media tuba tuyingiddewo okuba nga tukuwa update zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda era nga bulijjo kugamba ekintu kimu osooka nga temwatu no likinga video ate mwatu netubanga tweyongera yo ntumira kubali e Jordan kata Saudi Arabia abali wano e Dubai abali yonna jemusinzira okubanga temwatu mwewayo kubanga mufuna update zonna ezigenda maso mugwanga eria Uganda wano ku PROJOURN media ate mwatu internal affairs minister Major General Kahinda otafire chadachi instructing ze aba CMI obaba yite criminal intelligence jensi okubanga teba tandika okunonyereza ku Bobi Wine oluvanyuma mu bwangu n'embiro basobola okubanga te bamukwata kubigambibwa okubanti Bobi Wine ebifaananyi oba abantu be yatwala mu ggwanga erya Kenya ku human rights okubanga ba demonstrating ate bayita human rights ate mwatu abantu bano bali ba victims of boda boda accident si atenga si government ye yabatulugunya mu mbere yo omukulu otafire yakakasiza ngaka video nakuteredde yo nti Bobi Wine ono aina okwatibwa n'abantu be ne bano bonna ate mwatu be batwala mu ggwanga erya Kenya abafuna obubenje bwa boda boda nengate betekawo nga balaga nti government ye yabatulugunya ndoza owulira ebifa mu government bo balemereddwa ate mwatu okufa ku nsonga enkulu ate batandise ogezaako okwe defendinga ninga ate already kyabalidde dda tuyinza vayo n'ogamba nti bantu aba victims of a car accident si nga bakujjukiza an accident esinga bani abazipanga omukyala Rita Nabu Kenya yatibwa kabangali ya poliisi omukulu Frank Senteza yatibwa wali ku Masaka Road era paragondi yamajje emmotoka eje yamuyitamu so bino byonna abasajja bekwata kubisubi na yenga obunkenke ne pressure ebe yongedde olwakazito omukulu Bobi Wine kabataddemu na yenga otafire yale medeko ayagala Bobi Wine akwatibwe mu bwangu n'embiro tulinze tulabe kumanyi gabwe oba basobola okwata ku mukulu Bobi Wine kubanga ate mwatu na ye baba labula kuvadda timu byonna beta ntale na ye oyo basoke bamuleke. PROJOURN media likinga commentinga hero subscribinga.